muliro gunzita. Bamikwano. Bamikwano muliro gunzita. Bamikwano muliro gunzita. Muliro gunzita. Nzana kanka Eva. Banzalo bana bana maganga mjinja district. It is the final channel. Be in the know. Kabaka. Waliwo kifaananyi ekifulumye mu Kabaka wa Buganda. Naye agenda atereerera ebyaddala. Bwe yagenda ebweru, jjukira Katikkiro yabagamba Kabaka alina allergy ze yagenda okulaba nga bamutereeza e Germany. Bamulaba bamubudaabuda. Akuyita kubudaabuda, baddaabiriza omutanda okuddawo mu mbeera ye eya bulijjo. Era kifaananyi kye bafulumizza ekiraga nti Kabaka mu butuufu. Mbeere egenda erongookira ddala bulungi nnyo. Wano nno we nzijjukidde omukulu Lumbuye yagambanga bannaaye Kabaka mumutwale ebweru afune obujjanjabi. Towooza kale appointment oba yali tennatuuka oba ki? Naye nga ebituukidde Lumbuye paka kati waliwo yambuuzizza what happened to the teacher. Lumbuye ebintu bye tebinaddamu kutegeerekeka, kye twasembayo ali ggulu, tetekiddako mbu akyali ttaki kwegamba bizibuzibu. Naye era waliwo akatambi kano. Kamwana muwala Kadama akaba asaba buyambi wano wenkalabidde. Nendaba ne comment ezigobereddeko Minister Okello Oryem wafuba nnyo okuzza Lumbuye naye ate waliwo ne bannayuganda abaagala okudda ng'embeera si nnungi gye bali, lwaki bo tobayamba? Nabo ne badda. Akatambikako omuliro gunzita. Bamikwano omuliro gunzita. Bamikwano muliro gunzita. Muliro gunzita. Nzana kanka Eva. Banzalo bana bana maganga mjinja district. Nenavira ku ofisi ya Oroni. Esangi ba mundeva. Netukire neriadi mu ofisi ya trust. Na ye bintu bintuga. Omuliro gumba bukirira mu chifuba mona mona omuliro gunjo kya siria sinywa. Wo siba ku IC mchugo yeteka mu IC. Aisansi wa mchifuba na yewa na yezaba kubuyambi. Haina chasobula chuna nyambe mfe mchiyumba. Mieze na na yomu kazi ya nemera. Ngamba na kukula sente nyingi na yechifuba chikenda kwa habikolu omu lido. Ebi ntubintu gumbule chwa sebaka. Mana ye mnyambe. Mnyambe wa mikuana haina chuna nyambe. Haina chasobula nyambe. Haina chasobula nyambe wa mikuano. Omukazi angani dembu na yangula sente nyingi ya miezi. Manze we miezi mukaga na ye miezi jonandi mulwadde. Mbona abo na gantuga. Omuliro gunjo shakunzita. Manaye munyambe nkubide office. Night office tezinzira mu. Munyambe. Aha, ndoza. Foreign affairs yandi wadde yamba kumbera ngeyo. Abaana abo abali eyo tulira. Saudi, wow, Dubai. Musiza wala buwaliyo wa na Uganda banji nyo. Abagalo okudda. Gafumenta atebano. Yandi wadde wazza. Tuline nyonyiza. Atiziteka mwao ni wadda. Na ye. Katulabeje vina gwerebio. Nibia Lumbuye nabio. Simanyi. Jakuda mtu following. Ngeko tulabe. Na yenga. Tivina tambo la bulonji. Anyway. Katule yongereyo. Sawe no waliwo echita bantu. Nzo jita ete mchitundu ichie Masaka bantu bali mwabili mukati bameka abili mukaga abili mumunana na babata buli lunaku wachili batayo babili na ye guli lenino nzijukiza ebijambia ebyenasana ebijambia ebyali nenteve abata abakazi ba mobile money ebintu webityo nini sanaba na gamba ebyeru minati. Anonyeleze vye Masaka baso se gamba balua anida taka. Na yesebu. Abantu wa balua anida taka buli lunaku. Nga atechi wachi genze wala. Na ye President Museveni avuddeyo. Buli family. Yafiru wako omuntu. Obukadde bwa mwekumi. Aruwe mbasagara kogera ku byabufuzi. Kisoka abantu bagamba. Obukumi tebalina. Polisi gamba tena mafuta. Choka. Abafiridwa wado wakade kumi. Kati. Chinema. Abantu abiri mumu nana. Obukade kumi ze milioni mekezo. Bibiri mu. Bibiri mu chinana.
Ati mchinane chote vikola kusechulite. Nivongela yobo ngezi wa sirikale. Wakati. Chitufu. Government ya linoku yingi dabo na ye. Eno siye solution ndoze singa. Anyway. Agomabugo. Wesanga wa sindi seyo. Government ya inasende. So ulo sindika ye kumi. Ne sindika yo necheta kiso kulabanga. Habachi aliawalamu. Ivaluzi inga bulamu wa. Mungeri ye mwabe ndala. Government ya wade yobu kande kumi. Muka okutunulira omukadde we n'agamba kadde kansooka enfuna olaba baba babatemera ttaka olwo ye oliwo amanya nti omukadde w'omutema ofuna obukadde 10 ebivubuka ebinywa enjaga gavumenti ekintu ekyo yandikikozeeko nabira ddala kano kalinga ate ka motivata abantu b'emitima emibi basobola okukozesa advantage ofuna obukadde 10 nebadaba n'abali ebyabijambiya Mabirao na wakadde okufuna obukadde 10 abavubuka batta bakadde baabwe olw'ettaka. Ate kati onteredde obukadde 10 singa ofiirwa. Mujjukira waliwo akabenje akagwawo abantu batandika okubulanga nabo beeranga nti baafa. Babawo obukadde 5-5 manye Uganda bwe batekawo ekintu ky'okulya. Emivuyo girina okubaamu. Neyalimu n'anubukako olwala naye agala obukadde 5. Kabenja ako kali ludda wakali eyo mu West nako kali kamafuta. Iranga abantu abambaga banaye nange nalimu nze namenye ko omukono abantu batandika n'okwemenya emikono. Bafuna obukadde 5 oli abalamu n'agamba omukono guno ewe nabeerawo omwezi sijja kuweza bukadde 5. Nagenda kukuba ku polo puu nange nalimu tulwere eyo nange yamenya omukono obukadde 5. Anyway, polisi kusaba busabi nti no. Obukuumi bweyiwawo ku bannabyabufuzi ab'opposition oyinza okulaba amagye n'ogamba mu Uganda gaweddeyo gagendeko ne Masaka gakuumeko ku bannaffe ab'e Masaka ku side eyo amawulire agatambula simanyi ggwe ky'olowooza ku mawulire gano g'enkozi olwaleero endowooza yo kikulu nnyo erida final channel comment yo kiba kikulu nnyo osobola okutubulira Tereza amuwano yongera amuwano ne tulaba ebinaatambula. Nongero kujukiza nda mawega kutusubako Dreamline Pictures 256 waka furuwa kube bifananyi. Wamune ke Garden Grove College esomere rio mwole embese. Ngaba kugula ebi enso mavyo na eva nabi kuguli dao. Eyo jakube yungako banafa abo. Wala venga pune vienjigiriza ebi runji. Zama uli da marunji. Ilaga wama uli da marunji uoboso mebulunji kubanga. Katibe mpia mamu bali kubu nkenke. Kubanga kube rango ufunyo umulimu. Mugenda funa milioni ya 3 mubuli mwezi. Ya genda kujia ya gamevu gambi wachuse inyariyo. So ewewe nevi nito biye wala. Kukulaba anga osomera musomero erite gire keka. It is the final channel binde no. I'm out. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. When I we yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. When I we yola, zinjola yola. Kola maja toloba. Wedula kungomanji sabola Abampa giraba nyumirwa choka na bazala wamba sidula Zesu falu balula Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Sire na mavonya Kuba vyange ze sigegenya Owe nugu bifa Hankulia wanga gonya Atampa giranze wengula Gweneka wainionywa Atewe buzi batulia Tunywa tuba mkusasanya Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. When I we yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. Yola yola, zinjola yola. When I we yola, zinjola yola. Aso zikuba njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe E Kampala nasokela katwe nze na chikuba nakoze samutwe Kai njoga, joga joga huu Kashi njola, njola yola huu
de moto kanyola bafani dise kayola Rhyme ndunda atali na majasi wola Abamanyi bapa ku redditi Anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti Uganda hip hop kuteke ku budgeti Obaweza waleti Osasulo fune maketi Uli kusitia kuba kaseti Abamba gida mba mwero si saketi Yola yola, zinjola yola Yola yola, zinjola yola Yola yola, zinjola yola When I were yola, then yola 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 yola, then yola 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 yola, then yola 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 yola, then yola yola When I were yola, then yola yola Zanelo system uku yola Awa wakizincha yola, jaka la kube cricket obo nena mbole Sentence yole mbenga brand white inga mansa Bosu ledi ngarange ziwa iti pate zenkuwa Mama fina nga yenzaka mama ulidega gandawa Awa wakizi njolewa njigawa mbobi wa ini Kriketi ovo nga njikuwa negurovi dene ye unya Zibi iti zisome nga edikeza ntia Kamira chiyola, bebe kulwa chiyola Mama fina chiyola, brownie white chiyola Juma seika chiyola, doni zela chiyola Richie gange chiyola, seda grudotoja chiyola na chiyola